era bonnanga ebazze tebasobodde kufuna bail ensasa gebadde nyingi nye machi ndiyawo abantu abawerekedde babadde bayitirivu nnyo ngera tusaba banange bamwe bail bamwe bail they told us tujja kudda mu koti so let's katusabe nenge mviri swi mwana gwe Bali serious. Enviri tukuza nkuze. Watuka ituwa kanti ndi mkubi waraga. Enviri tukuza nkuze. Zija kudako mpola. Ababa sajia hame kumira wa. Ebi mubandi tege denti. Kati enviri nzikola chine. Zikola zitia. Zija kudampola. Tuja kubatulia wonga zimeze. Anti chengeza kubuza. Like chichi. What is it with the prison wanting to hear? Enviri uwefula rastanga. Atoli mkumira. Waba wensonga. Zokubira uraga mkumira. Nenjala bazi sana ni bazi kendezo bumpi. I think so. I've never been there. No kunaba ne. Tutera okulabanga buli omwa inaka wala ata. Oba chichi. Oba uniform. Eno wabayimbi banyi nyoba reactions on that matter. Katoka tulabe embo zeno then we shall comment what right. Whatever is meant to be commented on. Patrick, Mugabe Julius, Nabalala, Benakuzomwezi Kumina Mwenda, Omwezi Kuminogum, Mwaka Bia Bidi Mwena, Kuduadio Ya St. Francis, Sambia, Udisan from March in the Division, Mudistrict Kampala, Mugayamania Mateka Mwatu Sobuvune, Kudom Alex. Have you had an understood the child and counsel? Some of you will be only the local ticket day. Did you commit the offense? Since you want to reconcile, the court cannot stop. Avail the complainant, avail the statement. A court tenaba kuansala yayo tukoze just bail application. So to chetukoze we kuleta abagenda okuyimirira alien skin de Julio ne tuba presenting ne tuwe ensonga zaffe ne tutegeza court nti buli muntu aine dembe eri okusaba oba okukola bail application. Era ne tutegeza court nti it's discretion. Esobola okusalawo kwayo okuwa bail oba obutawa bail. So leero court ewulidde bail application ne tugamba tegenda kuwa ensala yayo ku lwokuna. Yes, so leero tewabaddewo nsala ya court nje tusobola okuwa bamativu oba abatali bamativu baayo. Then ku musango gwasoose twategeezezza court nti twatuuka kukukaanya. Complainant ne victim bakanyiza wamu era emisango ne gijibwayo n'akola additional statement era tubadde tusaba court file eyo ekulozingibwe. At that time we waited the file complainant abadde tanatuuka ne bagamba katujongezeeyo complainant watuuka tusobole okukola ki okugikulozinga. So court bulijjo etukubiriza okureconcilinga bakilanti baffe era yenkola enunga mu society nti wabawawo otakanya tutule tukanye nga abantu
nga emisango nebwe giba mu kkooti musobola okudda bali ne mutesa ne mujja ne mugonjola okujjawo omujjuzo ogutetaagisa mu kkooti solidarity tulaze kwa lini inzi okubanga kigenda tubeera kizibu okudda mugira bakumuyimbi kuba maaso awo webigenda maaso singa byeyongera nange ngenda kufaanana nga bwofaanana waggulu ku mutwe batu wachogira kodda mtuwabama nyingi jivari ni mbili bichi bichi soka ratu wala gentu watete tuina mbili sigara chi chetule so mtuwa yogiro vogezi nomu kwata nomu teka yo that is that risk jivari nuku wa muku bayindi sabu sabi kwa government kwa nao ya ndiba demu wanabili hapa unge musima musimi because they vintu vya koza hapa mbubi ya bale ma mungu mtuwa devu ilu na family na inea binji vya gata kuhu kubantu abali ebweru kitegete bana ba ghetto youth malaria obalinga mutwaru mulamba wabwe na bagamba free ice cream chuchageza ko bugeza buli omwaga ambo omuntu chikwata ko kubulira omulalo okwetereza singa abali na wasobeza mateka tugalikane gakola chona chigana asalawo ninga ichikuru ntiyata muntu kitegete tiyata muntu aja kuvayera Esonga yegayi webanga teina gwe kosiza sigira bakobu buzibu kubanga buli mwe ina marketing strategy ye muri mwa atambula empola mpola no gamba amainja uya isewo mungeri ya yasechino omulana na gamba cha anze njaga ne pitawo ne gali yange bwetu njaga recognition buli mwe atibwa abayalunda buli mwe ina marketing strategy chivala banti omuntu abane chatu na gamba njja kozesa kala bweziti bazira bema omulana na gamba anze njja kola play. Your marketing strategy is in a bus. One may be over a neck guard, but it could be two, never for a coy two.